naye abantu bano betubagambyeko bonna bakolera wansi wa Brigadier Christopher Damulira akulira crime mu intelligence era bano bonna bonna abamanyi gye bali babawa ne ssente buli omu abalina emikolo mu beerinde bwe basalawo olunaku nti wakuyira ababbi b'amasimu nga babakuyira poliisi ng'etunula eri Members of the Delegates Conference in Sambu Anam Munana abatuula mu kino ekifo kye tulimu ku lunaku lw'okubiringa 19 mu Extraordinary Delegates Conference. Okubeerawo kwabwe wano kwalaga obumalirivu bwabwe n'obuvumu eri olutalo lw'okununula ekibiina kyabwe nga bakijja ku mwami Yoweri Tibuhaburwa. Mu badelegeti abajja wano mwabuuka ebizibu bingi byonna ebyabakanyigirwanga mu kkubo nga mugobaganyizibwa poliisi ne ba Kifeesi abaabasanga ebusaabala egaba buli wamu ne wano wenyini ya Katonga. Poliisi abaagira abakongeri ebusaabala n'engeri gye yavaayo kibombya mbwa ng'okutunulanga ababikire kubanga baali bagenze kuba abadelegates be FDC okujyako ab'ebusia basajja bato be baasangayo ne babakuba ate ne bababako ebintu byabwe. Mwaba w'ebusia mwalimu Mr. Kasim Masia, John Kasera, Mande Felix, Hassan Opio, Christopher Wejuri bano ba Kifeesi baabakuba ne bababako amasimu sente ne ID zaabwe, identification card. Naye nno baabakubanga ne poliisi w'eri ng'ekulemberwa David Kamugira, ono ye DPC w'e Katwe. Nga beenyweramu kacyayi banyumirwa okulaba ng'abantu bakubibwa. Ate nga buli mwaka eggwanga lyo lisaasaanya tiriyoni namba ku poliisi okusobola okukuuma abantu n'ebyabwe. Tukimanyi bulungi nti abamenyi b'amateeka bano okusinziira ku ngeri gye baali beeyisaamu ne poliisi nga bali ebusaabala nga banyumye bulungi era bwe baamala okwogera poliisi buli omu n'anoonya empowaana afubutuka okujja okuba abantu. Tetuyinaayo kubuusabuusa nti abantu bano bakolagana ne poliisi. Ne bwe bajja wano e Katonga, omubaka Naboth Namanya okuva e Rujumbura okuva e Rubawo ne Honorable Mike Baziguruka poliisi baagitegeeza nti ba Kifeesi baabo babaleetera ku boda boda. Poliisi kye yakola kwe kugoba bammemba ba FDC ng'ebagoba eboolekeze ba Kifeesi gye bava ate ne baddamu be babyeko amasimu ne bagabba ne babyeko ensawo abakyala. Wano tusabira poliisi nti engeri ababbi bano gye bali nga mukolagana nabo abantu tuli mu kubajjanjaba mu malwaliro ab'ebusia twabajjanjabirako wano e Bukoto. Ababbi abo mubagambe batugize essimu zaffe. Poliisi tukusaba ababbi be mukolagana nabo mubagambe batugize essimu zaffe, national ID z'abantu n'ebirala byebabbako ku lunaku olwo. Bano ba Kifeesi abaagulwa wano okuva mu Katwe, Kisenyi, Ndeeba, Mulago, Kawempe abaali babakulembera buli omu baamuwanga 10,000 ate bammembaazi baabwe buli omu baamuwanga 5,000. Bw'oba oyagala ku lunaku lw'okutaano waliwo be baaleeseeko mu kkooti era abo ebibakwatako n'ebikwata ku bannaabyo byonna byonna bimanyikiddwa bulungi. Omu bamuyita Kaita Hamisi, Mutesa Alex ne Muyima Moses. Abo abantu ba bulijjo babasiba ne babawa poliisi ensonyi ne poliisi n'ekwatibwa ensonyi n'ebatwala esobole okwebuzaabuza nti yali teyeekobaana nabo. Abalala ojja basanga e Katwe ba Kifeesi ebibakwatako byonna byonna osobola obifuna. Gurupu yonna abaali bagiduumira amanya tugalina wano bulungi. Abaduumizi ba Kifeesi bano okwaliko Tumusiime Abdu, kwaliko Mukiibi Beka, Mainawa Faruku, Zed Mato, Warulia Richard, Kavuma Robert, Basereka Dalausi, Semwanga Jackson, Muima James,
Robert Kawe owe Kawe Mpemurago, Kavi Felix Akankwasa Juma, Ali Muzei, Chiora Mahadi ne Dinja Zubaira. Nabala bano ababbi bamanyikiddwa wano ne poliisi bamanyi bulungi mbamula abaali banyumyanga bategeeregana bulungi. Twagala kulabula abavubuka bano ne bakamanda baabwe. Tujja kubagoberera yonna gye muli. Era otuyitira abantu bonna ababbibwako ebyabwe ku lunaku olwo amasimu okujja okwewandiisa ewa Acting Secretary General wa FDC Mwami Kaigi. Tuteekateeka maaso awo nga tumaze okufuna ebikwata ku lunaku olwo. Kugenda mu kkooti okuwaabira abakulu ba poliisi bonna abeetaba mu kukuba abantu ne bannaabwe baali bakolagana nabo Nandala ne Amuriyaki abasasula ne bano bakulimino tumanyiiyo gye bali tugenda kubanoonya omu ku omu. Mpozi n'ekirala eky'obuzadde kwe kulabula Nandala naddala ne Amuriyaki ebyokutulugunya abantu violence babirekere Museveni kubanga bw'owetegereza engeri abantu gye baakubibwamu efaanagani ya ddaana eyo Museveni bw'abadde atukubamu emyaka gyonna nga tumulwanyisa nga eitha baludde nga bakolagana naye oba ku luno ye yabawola ku ngeri gy'akubamu abantu kubaga weewuunyi nti ne bakuba abantu nga poliisi weeri era baneetabaako kyekola ne babbako abantu amasimu nga poliisi weeri nga teyinaawo njawulo na Museveni engeri gy'abadde atulwanyisa kati ekikyuseemu luli yatuyira nga bakiba okusikoni ne batukuba emiggo kati Museveni atwininzeeyo n'obubinja bw'ababbi bwe baba baagala kubbako masimu abapoliisi bayimirirewo obuyimirizi bali ababbi ba Kifeesi ne bakubako amasimu ne bakukuba ne bakutwalako ensawo kibasobozesa okwegana nti tebabamanyi. Naye abantu bano betubagambyeko bonna bakolera wansi wa Burgedi ya Christopher Damulira akulira crime intelligence era bano bonna bonna abamanyi gye bali babawa ne sente buli omu abalina emikolo mubeerinde bwe basalawo olunaku nti wakuyira ababbi b'amasimu nga babakuyira poliisi ng'etunula eri yeefuula ng'etalabye naye ng'ate emaze oba coordinatinga bulungi ndowooza ebyo twagadde okutegeeza abantu bano bonna abakwatibwako ebintu bino eby'obuzzi bw'emisango nti ekiseera kiyinza kutwalirizaako butwaliriza naye buli omu ajja kusasulira kyakoze kubanga baabikoze emisana ng'ensi yonna eraba nga tebalinaawo na kutya waakiri omuntu yeekuka naye emisana n'okuba abantu babbako amasimu nga poliisi weeri. Thank you very much.